Bwabadde akulembeddemu okubuulira mu kusaba kukwatirwa makage na mirembe, the Most Right Reverend Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu ategeezezza nti Uganda kati wetuuse esaanye kufuna abakulembeze abanaafuuka abeebuzibwako ku nsonga nga bawummudde so si kuwanganguka buwangangusi nga beguze guba emabega okuviira ddala lwe yafuna obwetwaze. Lule yafira mukiza kugamba tubadde tutambula bwetyo. Tusaba Katonda atuyambe ebintu ebyo bikome. Ate ne Uganda ebereko n'omukulembeze gwe bagamba nti yawummula era yebuzibwako. Ndoze kirungi kubanga twetaaga ba consultant mu mbeera nge. Ndoze ebintu ebyo bikulu nnyo nga tujjukira emyaka 5-9 tutandisa 5-9. Bw'atyo agamba nti Uganda yeetaaga essaala ey'amaanyi ekyaba pulezidenti okuwanganguka kireme kuddamu kubaawo. Navumirira nnyo ebikolwa by'ettemu n'ekisaddaaka baana ebisuse mu ggwanga. Uganda yeetaaga essaala kubanga omusaayi guyiriddwa nnyo bwe kyatufuna independence okutandika mu 6-6 songa n'emabega gwaliyo abantu babonaabona kwegamba tukyalina okusabira Uganda mu myaka gino gyonna waliwo n'ebirala ebitali birungi. Ssaabalabirizi era avumiridde abakadde n'abantu b'ekkanisa abagaana okugondera ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga ssaako minisitule y'ebyobulamu ebyassibwa ku masinzizo wakati mu kutangira COVID-19 nga beetwala nga bo abamanyi ennyo amasinzizo mwe basinziza. Buli kkanisa yonna erina okuba ne temperature gun okupima ebbugumu lyo. N'olwekyo togamba Buganda bino nga bakubuuza sebo wandikaano tubuulire amannya go temwecwacwana. Ombuza ngani? Tumanyi nti kanisa lunjiruddemu nnyo gwe tomanyiwa bano ekiseera kino kyakuba nti tuli abantu abakkakkamu. Ate mu kusaba ku lutikko e Namirembe, Reverend Samuel Muwonge atwala ebyenjiri ku lutikko e Namirembe yabadde omubuulizi w'olunaku nga ye omubaka bwe abutambuliza ku bugumiikiriza. Obugumiikiriza kuyamba okukola okusalawo bulungi. Bw'ogumiikiriza osalawo muki bulungi. Bw'otagumiikiriza otumira. Okusaba kuno kwetabiddwako ab'ebitiibwa Oweekitiibwa Patrick Luwaga Mugombole, Sipiika w'Olukiiko lwa Buganda, wamu n'Oweekitiibwa Joyce Nabosa Ssebuggwawo, Mayor wa Division ye Lubaga. Twayonoona nnyo mu maaso ga Katonda ne tusasobola kugumiikiriza kukola ebyo by'ayagala. Oboolyawo tulowooza nti oboolyawo Katonda n'anyiiga olw'okuba nti tetugumiikiriza mu bintu bingi nnyo ne tumusobya. N'olwekyo ekigambo kugumiikiriza kikulu nnyo. Kitukwatako mu buli ngeri yonna mu bulamu bwaffe. Era buli omu afunye ky'afunye ku nsi kuno nga tagumikiriza kiyitawo mangu, ekijja mangu kigenda mangu, ekirwawo kye kibeera eky'ensibo ekya buli kiseera. Tunuulira ekkanisa eno nga twajaguza emyaka 10 nga weeri na kaakati ekyaliwo, naye ebizimbe bimeka by'olaba bye bazimbye nga bapapa ne bigwa. N'olwekyo ebyo byonna biraga enjiri eyo eyaolwaleero ey'okugumikiriza. Nga masinzizo gongera okugulawo n'ebiragiro ebyassibwawo tebisuuliddwa muguluka, nga ku kanisa ya Tabanako of God International Ministries abeeno basooka kufuuyira buli wamu era nga n'abantu babaabo abalagira okuba mu kanisa okwewala okusaasaanya ekirwadde kya ssennyiga kolona. Omusumba Erisha Birinjiro mu kwogerako naye asabye bannayuganda okwongera okwerinda ekirwadde ki COVID-19 kubanga ensasana yakyo nzibu. Bwato n'asaba abazadde n'abasomesa okukola ekisoboka okulaba ng'ekirwadde kino tekiyingira mu baana ba masomero wakati ng'abaana beetekeratekera okuddayo.
prince wali wakalaba kagamba ati chikurire mama atende mama chikurire mwana we fuba nyo wegendereze tokwata mtu mungaro togwa mtu mukafuba ne wabera mukwano go manyi mugenda kubasingana gaba bajibo bado misinga bona togwa mtu mukafuba iburiyome gwefa kubitabo ofe kumso cha kugamba ibera tobikora osoye kuzenga uri muramu owangure ofe kuchiyagara munyari Yesu. Mark Jackson Kasule, BBS Telefaina, Gambuuze mu ddiiro lyo.